Shiba Kalungi ne Bawe Jeff bayawukana bubi nnyo. Shiba Kalungi ne Bawe Jeff omugagga nagagga bayawukana bubi nnyo. Wano we twogerera nga bali mu lutalo lwa bigambo kuwayisiganya na bigambo. Nze kale bulijjo mbadde simanyi nti ne bw'oba ng'oli mulungi kaalala ng'olina ssente empitirivu nti abasajja basobola okukukozesa. Wano wenkakasiriza nti ekitonde ekisajja Katonda yakikola mu bbumba lyakyo, omusajja asigala musajja. Omusajja asobola okukumanyiira kuba mu butonde bwabwe abasajja bamanyiira. Omusajja taliiko ono mulungi, taliiko ono mugagga, taliiko oyina figa, taliiko nti oba wakula otya. Omusajja mu ngeri yonna gye wakulamu agenda kukumanyiira. Era abo bonna be mulaba ababeera mu bufumbo ne babumalamu omwaka, emyaka, mubawe ekitiibwa. Omukazi afumba naweza emyaka 5, 6, 7, 8, myaka 2, oyo omukazi muwe ekitiibwa, abeera mufumbi nnyo kuba ekitonde ekisajja si kyangu mu bulamu muno. Olaba Shiba Kalungi gwe tumanyi omukyala ayina buli kimu, ali successful, yeekolera, ali mu mbeera ze, naye omusajja amukaabya. Yenze Sheila Adita. Bw'oba obadde tunaba subscribinga ku YouTube channel yange, subscribinga okwate ne kadde nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo. Teweerabira ku commentinga tumanye endowooza y'oku butambinga bwe buti. Gano amawulire mapya ate nga gaakagwawo bibadde mu ŋŋambo naye kaakati bituufu. Era nga bwe twogerera ku mikutu gyonna Shiba Kalungi yaliko, okwawukana kwa Shiba ne Bawe Jeff be baliko. Jeff yakeera ku makya n'agamba kanzireyo ewa mukazi wange, kati basayidi kiike ekyo kibalaga ki? Ffe be baliirako ebbali ekyo kikusomesa ki? Nti teri musajja yenna ategeera agenda kukyawa mukazi wage ne nasayidi kiike, tekisoboka. Gwe buuza Pastor Bujingo, teri mukazi yenna, teri musajja yenna agenda kuva ku mukazi gwe maama w'abaana gwabonyeebonye naye agende naawe azze obuzzi. Asobola okukukwana ne mweyagala, bw'aba akwagala nnyo asobola okufuna ne waakuteeka, n'akuzimbira ennyumba n'akuteeka awo. Naye bw'omugamba nti yawukana n'oli mu maka g'oli otwaleyo, nze tagenda kukutwala. Era buli we munaafunangamu obutakkaanya, n'oyo omusajja ajja kudduka ng'adda wa mukazi we. Okitegedde bulungi? Ajja kudduka ng'adda waani? Wa mukazi we. Nti ebyo byonna twabyogera abantu ne bagamba Shiba oyingiridde amaka ga mukwano gwo, kuba Shiba yatugamba nti eyo famire mwe yazaala omwana, omusajja oyo yali mukwano gwe, wabula nga n'omukyala mukwano gwe nnyo. Era mu katambike bwe baamubuuza ekyokuzaalamu bba wa mukwano gwe, yagamba ye yakeera ku makya n'alaba famire ennungi ensanyufu, n'agamba ekituufu nze nnina okubeera omu ku eyo famire. Era bw'atyo n'asalawo n'afuna olubuto n'azaala mu musajja oyo, ne kireetawo obuzibu wakati w'omusajja teekako ne mukyala we. Era bwe batyo ne bafunamu obutakkaanya. Era omukyala n'anoba n'okunoba, n'agenda n'aviira omusajja. Yasooka goba musajja mu nnyumba n'amugamba genda. Yagenda okulaba nga tekikola. Ne bw'anaagamba omusajja genda, Shiba ajja sigala ng'ajjamu eri ennyumba, omukazi n'akwata ekkubo erye n'akola ki? Era omukazi n'ava n'agamba nze ne Jeff tetukyali ffenna. Olw'ensonga mu biseera Jeff bye yayagaliramu Shiba, nze nali mulwadde nga ndi ku ndiri nga ŋŋenda kufa obulwadde bw'akakookolo. Shiba bw'atyo n'akozesa opportunity eyo n'ayagala bba wa munne n'amuzaalamu omwana. Abantu baayogera ebigambo bingi, abantu baagezaako okubulirira Shiba, abantu baakonjera Shiba ebigambo,
abantu bagamba Shiba okulaba okalya ddaka kati essaawa zino Shiba ali maziga era abantu bagamba nti obwo obutambi bwonna bwajja akola buva ku ntabwe eri emu nti ye n'omusajja myane mye omusajja yaddayo dde wa mukazi we yaddayo dda mu baana be era Shiba yakoze statement n'agamba nze saagala musajja yenna agenda kujja mu bulamu bwa mwana wange oba agenda kutwala mwana wange amugambe nti nze nnyina nali mubi kyova olaba teri muntu yenna agenda kunjawukanya na mwana wange njagala neekuliza omwana wange abule kikyagenda okwogera ekikyamukunze obaako mukategedde tugambe nti Shiba obufumbo bwagaanye ye Shiba abala kati tabanga ali mu kulangirako Kivulu tabanga ali mu kulangirako Luyimba nga bino byonna byatuzaamu tumwogereko twogere Swaka batwogere ebigambo ebitakwatagana nga ye abala tumuteekeko ebirowoozo akuba oluyimba olupya lutambule gw'olowooza ki yenze Sheila Adita twesange mu comment section